Kitalo atwala oba muyite vice chairperson wa NRM mu Eastern Region Captain Mike Mukula kyaddaaki kizibwewe bamukubye ne bamutirawo ate ye omukyala Speaker Anita Among ebyomukuba masasi byeyongedde okwata wansi ne waggulu polisi eragidde abawanvu n'abampi okuvaayo ate bamwongere security ku bantu ana musanvu oba ba bodyguard ana musanvu babadde nabo bongeddeko ku Pregen Media nagamba video soka ojilikinge onyigena kade aka notification obato naba osubscribinge tusobolo kubanga te tukuwa update zona ezigenda maso mugwanga eria Uganda na yenga atenga bulijjo tutumira ku bantu baffe abe Dubai kata Jordan Saudi Arabia ne tubagamba chemukola chamanyi nnyo chadachi omukulu amanyiddwa nga Ekochu, George Ekochu, ngono elder cousin, owomukulu amanyiddwa nga Captain Mike Mukula, wali mu Eastern Region nga yatwala yo nga vice chairperson. Captain Mike Mukula fena tumanyi omusajja oyo, na ye mumbeere yo kigambibwa kuba nti atechizibwe wono George Ekochu, mwatu yabadde agenzeko kukaduka okubaako byagula ate abasajja abakubi b'obuyondo abakubi b'obutayimbwa mwatu gye bamusanze ne bamutrackinga down ne bamubba obuyondo nga kigambibwa kuba nti bano badde bagala ssente ze badde bagezaako okubanga ate bagala okumujjako era poliisi ng'omwogezi waayo amanyiddwa nga Luke Owesigire owa Kampala Metropolitan Deputy Spokesperson kyaddaaki yavuddeyo n'agamba tugezaako okutrackinga abo bapanga holders abasobodde okubanga batta omukulu oyo owebitiibwa owebityo neyo saidi mwatu tubagamba katubasabire ebintu ng'ebyo bagezeeko okubanga babi resolvinga era ne tubasabira ti emyoyo gy'abagenzi oba egy'omugenzi giwummule mirembe kale ku Pregen Media ate mwatu omukulu oba omukyala amanyiddwa nga Anita Among Obunkenke ate bweyongedde saidi za wali gy'abeera saidi zaawo e Nakasero omukyala ono kigambibwa okuba nti ate abagala okumutugumbula beyongedde okukikwasa amaanyi oluvannyuma ate poliisi olw'okizuula nti bano ba bodyguard be mulimu abatakwatagana era mu mbeera eyo bano bonna ba bodyguard babasamoninze ne babayita wali ennaggulu bonna ba bodyguard 47 bayitiddwa basobole okubanga ate babitebya mu mbeera eyo kigambibwa kuba nti basoose ne batemako ba bodyguard 43 bonna ne babagamba mutemuchaze ku mulimu gwa kuma speaker mukubajjako ate later twamaze ne tukizuula ng'ate bonna bonna bagambye teri agenda kuddamu kuma speaker kumu ababaddewo kati tugenda muwa security mpya bonna babakyusizza ne baba speaker ne bamfunira security mpya bino byonna poliisi egezaako kutangira ababagala omukuba amasasi ate egezaako kuteekawo embeera nti security eri tight ku mukyalo ono naye nga ffenna tumanyi abasajja nga banakuba tebetaaga kubanga oba oyina security oba oyinaki entuuko yo kasiteba ng'etuuse mwatu olina kusaba Katonda yalina okutaasa bino byonna bya ku nsi bino byonna ebya security bodyguard byonna bya ku nsi Katonda abanyize pesa mwatu oba olina okugenda naye nga bye bikyafa saidi zeeyo ewomukyala Anita Among naye nga ffe tugamba likinga commentinga era subscribinga osobole okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo.